ça oui, nous tous pour cancellation, on va postponer la show. Et va dénover au Saturday, 28 mars, et le 15 festival. Chanaku Nyonti, le Gwangal a fait une séquence de décision. Mais à titre singulier, le Chanaku Nyonti, il y a un super canapé fait, nous pouvons commander pour les barons. So, pour qu'il y ait un peu de temps, Kenzo Festival, it is a unique idea. It is started from far. Olwe biroto ebya wamu ebya bategesi ne biroto bya omuyimbi okola ekintu ekitabangawo ekisoose ate nga kiri unique nga buli muntu kitu kitwala buli kika kya muntu twakiteeka nga 28 which could be next Saturday na ye olw'obuzibu bwonna obuzze nga bugwawo tetwasooka kukijjayo kubanga coronavirus yategeerekeka nti mu Uganda taliimu kyovaolaba nga abantu bazze badroppinga abayimbi abebweru naffe bwe twali tukoze nga tulina be tujjeeko bwe tulowooza nti bwe tunaaba tubajjeeko ekivulu kyaffe kijja genda maaso bulungi tujja kweyagala nga Kenzo bw'agamba nti tweyagale abayimbi abamu abali bava ebweru twali tubasabye olwa ekirwadde kya coronavirus baleme okujja tusobole okuba nakyo ku Saturday so naye olw'obunyigirivu bw'ekirwadde ne idea eyo etuuse ekiseera ng'era idea erina okudroppingibwa oluvannyuma lw'omukulembeze w'eggwanga okuvaayo n'agamba ebivulu byonna n'emikolo gyonna n'obulwadde butulya butambula ebintu ebyokukunganya abantu abangi twandibadde nga tubiyimirizaamu akaseera ak'ennaku 3 ebivulu nga biyimiridde Edikenzo Festival ebadde tetambula ebadde nga buli lunaku ewulira buliirwa era nga gyeri era Edikenzo Festival teyimiridde ebivulu ebyo byayimiridde yo Edikenzo Festival egenze mu maaso naye kyekoze evudde kwa 28 yaddenga ekyagenda maaso fe activations tetugenda kuzistoppinga kuzikola activations zikyagendera ddala maaso kubanga festival weri olwokuba nti omuyimbi waali ate corona virus ne wobo obunyamu katono ka corona virus tukukiriza kusembera wali muyimbi waffe kuba tumukuma butiribiri okulaba ng'ekirwadde okinagendera kijja genda nga naye kimulese muki nga kimulese mulamu tulowooza nti government decision gyeyateekinze ey'okugyawo coronavirus bizinensi nyingi era za bika bingi pulezidenti yatugambye abantu abamu be yayogedde nabo bachaca abachaca ab'enzikiriza ez'enjawulo n'abantu abalala naye ffe abakola events tetwafunye mukisa kubeerako mu meeting eyo kubanga ekyenjawulo ekiri ku bizinensi ya Japan n'omusitoppinga okugira ng'alindamu ebintu byebikola ki bisigalawo nga tebyonoonese bwesitoppinga church ebuulirira abantu enjiri nga tebasasudde ssente church eggalawo bw'ogamba nti tugulewo nga bakola ki nga baggalawo naye ate bwesitoppinga bizinensi ng'ekivulu kitegeeza nti okuteekamu kukyagenda mu ki kukyagenda mu maaso so yeyo challenge tutuuze omufoofofo olwa investment Teddy Kenzo Festival kirooto kinene ekitutte ensimbi nyingi nnyo zesitasobola kugamba nti sente bweziti naye bwe kiba nga kirina okwongerwayo ku lw'obulamu bw'abantu teriyo sente zisinga kuki zisinga bulamu bw'abantu ku lw'obulamu bw'abantu tukkiriza nti Teddy Kenzo Festival egenda kugenda mu maaso then nga bwe tunaalaba obulamu nga bwe butambula tujja kusigala ffe nga tugitwala mu maaso era ekibulako kyokka kati okuseereza kyakugamba nti ya date etya ya date bwet so the festival is on
tenaba kusalibwamu na ye egenda kuchusibwa date etanaba kubera confirmed olwensonga nti ekirwadde kitulya tekinaba tubulira kinaba kigenze munaku asatu mubiri oba kinagenda nga ziyise ennaku kumi kati tulina okusooka okwetegereza ebikolwa by'ekirwadde nga tetunaba kugamba nti festival ya date yen so kyekyo ekituyisizza abantu okusigala nga balaba ebirango byaffe bya festival bikyagenda maaso ewamu festival tesirika but we want audience to okutegeera nti date yo yasirise eyabiri mu munaana ivonga tugiremeddeko twatuukirira ministry ey'ebyobulamu mu kifo ky'okusazaamu festival ky'ova olaba nti ffe yali esigaddewo ne batuwa measures bwe tuba nga tuyina coronavirus ng'esuubira okujja mu uganda biki bye tuyina okukola ku event yaffe okusigalawo mu ezo nga tuyina abantu okuyingira mu mulyango nga tubawadde akadagala akayambako okutta obuwuka mu ngalo nga tuyina bonna okubakebera abayingira mu kivulu nga tebalina buwuka kusiiga abalala nga tuyina butoyireti bungi bwe tuyina okuteekawo olw'embeera z'abantu bonna okukozesa butoyireti nga butono era byonna tubadde tubituukiriza nga bwe biri naye mu kubituukiriza ne mu kubisitookinga tuyina sanitayiza mungi bwe tubadde tusitookinze for coronavirus owokuwa abantu ku saturday naye n'olw'ensonga eyo nti nga twongeddeyo n'olw'obulamu lw'abantu tugenda kati kutandika kugaba sanitayiza bwe tubadde tutadde mu stook owokukozesa ku festival tugenda tutandika kati kampeeni ya kugaba sanitayiza mu bintongole na mu bantu awali abantu abangi okumukozesa kubanga tusuubira nti we tuna resumingira okukola festival sanitayiza ayinza okuba nga teyeetagisa nnyo oba nga teyeetagisa mungi nga gwe tubadde tusitookinze so abannayuganda abali mu bwetaavu bwa sanitayiza tumulina kuba twabadde tumusitookinze mu bungi tujja kusaba basobole okututuukirira batutuukire tusobole okubawaako ku buntu buno ku buddagala buno then naffe tugenda kuba nga tutuukira obutale obw'enjawulo okuba nga tubuwa sanitayiza mu bizinesi y'ebivula abantu bamanyi nti tukola bukozi kufunamu ssente na kuddayo waka so naffe kitukakatako okufiiringa like we are giving back to society in a way so kujjayo ebivulo bino fine tufiirwa ssente nyingi nnyo naye ate tubeera tulina okumekinga sure abantu baffe baliki bali bulungi kaseera nti newe bandibadde bazze babadde balina okumala ennaku 14 nga bakyali ku airport ate nga tebanaba nakutuuka ku event so kati ndowooza nti embeera bweneebanga egguse tujja kufuna ate event ennungi n'okusinga event eno gye tubadde tugenda okulwaninga kubanga edikenzi omuyimbi waffe alina abayimbi bangi twabadde tutegese okuleeta abayimbi mukaaga olaba nti abayimbi mukaaga kintu kinene so tusuubira nti ensalo zonna bwe zinaaba ziggudde amazzi galina okulukutira gye gabadde galina okulukutira n'okusingako webale nnyo bayimiriza lwa nsonga ya coronavirus ennaku asatu mu bbiri wezinaggwerako tetusobola kutuula butuuzi nga tuterese sanitayiza nga ffenna tetumanyi kigenda kubeerawo mu nnaku asatu mu meka mu bbiri ifu bwe tunaaba twetagisa kuddamu ku restookinga tunaddamu ne turistookinga naye kakati naffe tetusobola kumutere kuba tusobola okumalako ennaku asatu mu bbiri nga uganda teyina coronavirus nga tetukyetaga mucekinga naye ngaate twatereka sitooko nyingi nnyo okuwonya coronavirus kati ffe tugenda kukwata sitooko gye tuyina tugenda kugigaba kubanga tetumanyi nti oba nnaku we ziraggwako tunaaba tetukyamuyina ate nga twamutereka so ebbanga bwenna baliweddeko tusuubira nti bwe banalangira nti tukyalina coronavirus tulina okwetaaya bwe tuba bamukozesa tujja mukozesa mutono obutayinkana bwe tubadde tulina kukozesa kati nga tumanyi nti waali ekiragiro kye tulinda kyokka ekitusibye kyokka ne bwewaba bayiseewo ennaku 5 ng'ennaku asatu mu bbiri tezinaba kuggwako newetayo ennaku 5 gavumenti neegamba coronavirus taliwo abantu mukole emirimu gyammwe nkugamba tutandikirawo kubanga olwedde festival yegenda kuba yatuuse festival etuuka nga 28
yengenda kuba yengedde nga bw'oyengeza ekintu nga kyengedde emmere eyidde naye ng'esigadde kola ki kuliibwa fe tukikakasa nti festival eyengedde kakati tugikutte ne tugitereka buki butere singa gavumenti egaba munaku ssatu nti banaye muli free emirimu okugenda mu maaso tugenda kubako obukubi nfuufu nga festival egenda mu maaso so we are waiting for that bwenebange ennaku asatu mu bbiri tuzimazeeko era tujja kulinda bwe zinabanga tetuzimazeeko fe bwe batugambira nti tuli set kasalubanga olwabiri mu omunaana luyiseewo tujja kuba set nekyala waliwo eŋŋambo ezibadde zitambula nti kenzo bamuwambidde gyali bannaye temubikkiriza ebyo byakiyaaye kenzo gyali ali bulungi talina buzibu bwonna kyewali yamuwambye era tugenda kuba tumwota buliro ku saa 11 ku saa 2 okuva ekitongole kya luba nga bwe nagambye ebivulu tebifaanaganako na bizinesi ndala nga tuli wano era gavumenti erina okututunuulira kubanga kitegeeza nti ekivulu bwe kiba sikyakuwa 28 fenna tutunuulidde gavumenti in a humble way kubanga bwe kibanga ekivulu tekiriwo kitegeeza tugenda kukola double expense esente zetusaasaanyizza ku kivvulu ate nga tugenda kukiddamu okukiteeka ku deeti endala olaba nga tugenda kuziddamu ebirango ebibadde birwaninga baana ezibadde zikoleddwa posita ezibadde zikoleddwa tebidda so ebintu byonna bibeera bigenda kuddibwamu ekyo nagambye nti gavumenti yo okusazaamu nze ndowooza nze nti teyasazizaamu bulungi nga tetulina coronavirus nze ndowooza nti yandisazizaamu mu steps negamba nti kyaki tebalina expense aba bizinesi tulina expense bano ab'embaga ez'oku weekend mukole embaga naye muteekewo bino mukole embaga zammwe naye muteekewo bino ab'embaga ezijja nabo mukole embaga zammwe naye muteekewo naye temuddamu abagenda okujja mu wiiki ezijja tetukola ki tetwongerako kubanga bw'otunulira expense egenda okubeera doubled really ffe tetwandyagadde nnyo okugenda nze Museveni president andabangako nga mmusaba singena nkuba pulezidenti nampadde ne siringi 10 twekolerera kubanga tutegeka emirimu gyaffe negivaamu ki negivaamu sente naye no yesaawa Museveni okutulabako kubanga ekivulu bwe kibanga tekiriiwo ng'ebintu bikoleddwa bwe biti ffe tetulina gye tugenda kujja sente kubiddamu yeno saawa wewagenda okulabira ku bantu ngaffe na bwe bagjayo sente nyingi ezo nezigenda ku nzige kati waliwo enzige ezoogera nabadde ndowooza nti enzige atunulire ku nzige zino eziyina ebiki eziyina ebimwa tujja mu buwombefu bwa bizinensi nze ntunulira nti kitegeerekeka kati waliwo enzige ezeetaaga okufuuyirako ku ssente zisobole okukola emirimu otherwise bajja tulaba ku makufulu g'abantu nga tugakuba okugjayo ki okugjayo sente naye ffe twekolera si kye twandyagadde kitwale direct nti nno mwagala muteekeyo akabbo ali eri nga bateekamu akaaki akoko nga ogambye enzige ezoogera President Kasu. He raises a concern, now taking a decision ku kye kiriwo naye teyandiyagadde kuba naye nga president ensi efiirwa omusolo mungi business weziba zitambula mpola oba nga tezitambula at all. So this is just a call to him just in case is to think about investors. Never na balowooza eko kitegeera so it's not like wagala compensation wakino wakirino because si eno business yok luzinze sente but when he is to think about people who have lost money he should also think about them ekirala bwana Seguya sandyagadde nga tu driving at money kubanga the cause of okustopinga ekivulu it is not of money as we are not in politics as we are not in what the cause bulamu bw'abantu kati bwe tutandika okugamba nti nedda bane Museveni bwe batutuwadde sente tugenda kufa nze mandowooza tudrive nze tukyusizza tuba tujja eggoolo ku bulamu bw'abantu etuzza ggoolo ku ki etuzza ggoolo ku sente cause kaakati why president yayimiridde n'agamba banaye bino biyimirire ya bulamu bwange nti ng'omuntu gwazze okulaba ekivulu kino tonaba kugwa kufa nze agenda okuyimirira mu maaso kukwatako bwe nti kigwe yitawo ŋenda kunoga okanfe ne sentensi kole ki ne sentensi leke so nze kyendi okugezaako okugamba nti gavumenti eno in a good manner nga kampani eyaluba etandika obutandisi
nga big talent omusajja gwulire yakaba somba wa draka government where are you eh mu good manner ndoza nti alina okutunulira ku business ekika ekyaffe kumanga fe bana abate bana ba companies zaffe kuzigala na mabanja mbajja kusaba government yetu galire etuwonye abana tukola ki abana tumanja so in a good manner zendoza ati omukolo gwe tukola mulungi government gwe yetaaga tukunganya abantu ne twogera nabo tugattagatta ebintu abantu ebipya IDM pya mu mbeere nnungi nandowooza nti government erina okutulowoozaako omukolo gwaffe ku resuminge ate nga gw'amaanyi so sandagadde nti Museveni olina okutuwa ssente ekifuba nedda nedda so call teyabadde ya Museveni president nsuubira nti teyakyagadde kugamba nti Uganda eggalwe nsuubira nti naye ekirwadde kyamuyitiriddeko ate nga naye kennyini ne president si kyuma twogera bino naye ne president asobola okufa ekirwadde kyekimu so ndendowooza nti call siya sente call ya coronavirus abantu babadde bamaze okusasula ticket wetwogerera abantu babadde bamaze okusasula business ez'enjawulo bamaze okugula stalls abagenda okwolesa bamaze dda okusasula naye sente zebasasudde zisobola gamba nti naffe tuziina kubanga it is not our coronavirus sife twamusindise naye nga bwe ngambye nti festival tekansolingiddwa festival yeyongeddeyo muki mu maaso byonna bisigadde byebimu coronavirus okujja tagenda kusala ku sente ze basasudde era abagenda okujja ng'agenze okuyingira kwe kumu tusubira venue yemu era ne bye basasudde bye bagenda okukozesa okuyinga kasi ky'oba otangazaamu kubadde kyegenda kyusibwa kati bano kyagezaako kugamba ticket date abamu bagenda sigaza ziri eziriko date enkadde oba jasi bisegede byonna ticket ze bayina omuntu gwe twawadde tiketi yaffe eyingira mu festival omuntu eyaguze table zaffe ziyingira mu festival etiketi gy'ayina gye yabadde atutte ye tiketi yennyini egenda okuyingira mu festival egenda okujja 28 talina kyeyakyusizza kubanga wisikan egundi etiketi zaffe zetwabawadde zonna za kompyuta si manual so kompyuta ejja kusigala ngaebalaba bagiseefu